bulungi byendeza olwo bwemba njagala straight line kagenda kuba waliwo wagenda okuneetagisa 180 kati nina okuba kurauto okuva kuno paka nankubawo ka 180 akagere kano okalaba kalimu 180 Ngisitula nentekayo olugoye lwange elunyambisa okulunyweza ku mashini. Naye mba nga nsobola otunga kyenkola ki? Kyenjagala oba njagala kaavu era nja kukwata olugoye lwange lugendere mu kaavu nga teruvaako wabula erukutte nga jasi empiso yokka yekola ki? Etambula naye nga kano kakola ki? Kwe kali katudde kalunywezezza ndozi olaba? Nywezezza olugoye lwange. Linda mara, nikasitu. Nishira. Eze kuita, pressure. Nere kutubi. Kuhina uzi. Opata mwangu mwajuwe. Opata mwangu mwajuwe. Kula vene kasegi. Kuhina uzi. Missing out. Hey, we can rotate our.
Kati noja note kati ya kubira ko tekao hawo akwanga ngene yeto ya kaji se bichogi kujalo mtenshoni ya Kutunga, ogenda tunga ngi kakobo busi wetu.
So, ojikwata bulungi nnyo, ojikyusa, kano akakalabula ne kabeera ku left. Akali smooth, n'okateeka wa.